Banachagwe bachagenda maso nokujaganya ngachi mizizo kenyere balo mutando okusima nabalambula ko. Kabaka yasize mu lubiri olw'ennyinga gyabudde n'atandika okulambula ebyalo eby'enjawulo nga bw'asima emiti okusimisa abantu amakulu agali mu kumu butonde obw'ensi. Abantu basujjidde okumpi n'olubiri olwo okusobola okwerekera ku mutanda ng'alambula ye Katikkiro Charles Peter Mayiga olutuuse mu lubiri ennyinga agenze butete eri Ssaabasajja n'oluvannyuma ne bafuluma olubiri olwo abantu ne bafa essanyu. Abantu mu mitundu Ssaabasajja gy'ayise bamaniriza mu ngeri ez'enjawulo nga ku kyalo Namutuma abaali bakuzenjeyo ne beera oluguudo n'okuyola kasasiro mutanda aluyitemu nga lutukula. Ben era atongozezza n'olutindo ku mugase ffunzi ogusangibwa mu ggombolola y'Engugu eno oluvudde alwekidde ku mwalo gw'essenyi ng'ayaniriziddwa omubaka Lulume Bayiga. Engugu era aguddewo mayiro eya bulungi bwansi. Kujalosi ya tosi yungi nkube fudemba ilangata sobude kusima muti. Aba boda boda nao bagenzi ba mwerekira wakati mulu kuduru badi lusirira. Entejeru Kabaka avuddeyo motoka naobira ku bantu bwatu nalekera essumi lya Stella Malise ensumbi gyasimye omuti omulala. Ku ssomero aguddewo ekisulo ky'abayizi abawala nga Katikkiro Charles Peter Mayiga akubiriza abayizi okusoma ennyo basobole okugasa Buganda ne Uganda okutwaliza wamu. Buganda ni Uganda. Kabaka bw'avuddeyo agenze butereevu mu kibuga kye Buikwe gy'asimbye omuti analiziddwa mmeeya waayo Godfrey Sserunjogi. Eno enguudo ziggaddwa olw'ennamungi w'omuntu okusobozesa emikolo okugenda maaso obulungi. Waliwo omusajja omukadde amutwalidde ekiwandiiko ky'ategeeza nti kiriko ebyama bye. Mungaza Kivumbi ne Mutebi Sulaimani bakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.